Ensimbi ezimanyiddwa nga gulo za kugabwa eri abakyala sekinnoomu ssaako ebibiina nga bano baakufuna ensimbi okuva ku bukadde obuna okutuuka ku bukadde 18 okusinziira ku mulimu oba emirimu gye bakola. Nga ku national ne training ne ku region kakati tugenda ate kuddamu okutraininga aba CDO n'abakulembeze b'abakyala babeere nga bategeera ssente zino omukyala agenda kuzifuna atya. Minista w'ekikula ky'abantu beﬁtting bwe yali atongoza enteekateeka eno mu kisaawe Kololo yategeezanga baagala okutunuulira emirimu egy'abakyala egisukka 40,000. Wano ssentebe w'olukiiko olukulembera abakyala mu ggwanga Hajjat Farida Kibowa mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire olumalako omwaka ategeezezza nti ensimbi zino zaakutandika okugabwa omwezi ogwokusatu omwaka ogujja wabula zaakuweebwa abeewandiisa bokka n'emirimu gyabwe. Tusuubira nti ezo ssente zigenda okuyamba omukyala omukozi era tubadde mu trainings zonna ze tukoze throughout the country nga tugamba abakyala nti buli omu atandikewo bizinensi gy'akola kubanga twagala okuva mu bwavu mu kukolerera olubuto nga president bw'agamba tutandika okuyingiza ssente mu nsawo. Kati programu ng'eno bw'ejja n'ereeta ssente ezo nga omukyala ogenda kuzifuna nga gwe ssekinnoomu kiba kikuyamba oba ogenda kuzifuna nga company bw'obeera ng'olina company nga registered osobola okufuna ssente ezo oba bw'obeera ng'olina business gy'okola mu group namwe musobola okufuna bw'obeera ng'olina group bw'obeera ng'oli ssekinnoomu ng'olina business gy'okola ng'erabika osobola okufuna ssente ezo n'obeera ng'oli. Kati Farida Kibowa era asabye abakyala okwenyigira mu bifo eby'obukulembeze mu nteekateeka ez'ebibiina eby'obufuzi ezitandika omwaka ogujja okusobola okuyitimusa eddoboozi lyabwe. Sir, endowooza yaffe mindset nti tujje ebirowoozo ebitatugattako we tubadde tuteeke obwongo bwaffe ku bintu ebigenda okutuyamba nga okukola ssente kintu kikulu nnyo nga okunyweza amaka kintu kikulu nnyo okuweerera abaana omwami ne bwagaana nga gw'olina weerera abaana bo okubuulirira abaana baffe. Mu ngeri y'emu Hajjat Farida Kibowa asaasidde mukyala w'omukulembeze w'eggwanga Janet Kataha Museveni olw'ekirwadde ekya COVID-19 ekimubala embiriizi bw'atyo n'asaba abakyala mu ggwanga yonna okusabira ku mukyala munnaabwe. Twagala okumusabira maama abeere nga Katonda amusaasira kubanga tukyamwetaaga. Tusaba abasawo bakole ekisoboka naye ne Katonda yasinga obukulu mu nsonga eno. Tusaba maama Janet abeere nga awona obulwadde obwo.